Tweyongerayo, bannamawulire babanguddwa ku ngeri y'okukozesaamu ensimbi okusobola okwekulaakulanya. Bano baweereddwa amagezi okukendeeza ku nsaasaanya yaabwe wamu n'okulekeraawo okwejalabya, olwo nno lwe banaasobola okwebbulula mu nnawukeera w'obwavu. Ekikuumidde Bannayuganda mu bwavu kwe kwefuula kye batali nga basaasaanya ensimbi ezitenkanankana n'ezo ze bafuna mu mirimu egy'enjawulo, nga kw'otadde n'okwagala okweyisa mu ngeri ey'ekigagga basanyuse abantu ababeetoolodde, ne batuuka n'okulya amabanja ng'ate tebalina ngeri nnambulukufu ey'okusasula. Bino byogeddwa Banka Enkulu eya Uganda mu lukuŋŋaana lw'okubangulamu bannamawulire ku bukodyo obw'enjawulo obw'okukwatamu n'okukozesa ensimbi. Banka Enkulu etegeezezza nti Bannayuganda bettanira nnyo ebintu ebitalina mugaso ng'ate bya ssente nnyingi, nga tebafuddeeyo ssente mmeka zibayingiza balyoke basaasaanye. Zaafunye ayagala zirye zonna ziggweyo, ate n'abantu abamu oba bagwamu n'essuubi y'obulamu, kubanga alyeza olwaleero nga tamanyi enkya akyali mulamu, ate n'enkya n'ebyetaago bwebiri, ate n'okweyagala kwagala nnyo okubeera ng'abalala kye batali. Oli nayonoona ssente ng'omugagga nnyo bw'oku kyalo. Okukola embalirira n'entegeka ey'omuntu ssekinnoomu mpagi nkulu mu ngeri omuntu gy'alina okukwatamu ebyenfuna bye, ne kimusobozesa okutegeera biki ebyenkizo ebiteekeddwa okusaasaanyizibwako ssente, era na biki ebirina okubeera nga birindako okutuusa nga ssente ezimala weeziri. Tomala gafulumya ssente kubanga ozifunye. Olina okuba olina ekyetaago kyo, ebyetaago ebisengejje ti kino kyamaanyi nnyo, kino si kyamaanyi, kino kya mwaka guno oba kino kya mwaka gujja oba mu myaka 10. Awo olyoka okoleka bajeti kakakuyamba akakulungamya. Okweterekera y'empisa esookerwako ku muntu yenna alina obumanyirivu mu kusaasaanya ensimbi, era nga awatali muwendo ki omuntu gw'atandika nagwo, naye omuntu yenna ateekeddwa okubeera n'ekigero ensimbi z'afuna ezisaasaanyizibwa n'eziterekebwa. Buli enyingiza ye bw'eba ntono naye enfulumya nga nyingi, awo tandika okulowooza, nyongeramu ntya amaanyi, njiya ntya okulaba nti enyingiza yange eyongera enyongera waggulu, okulaba nti nsisinkana enfulumya yange. Bw'oba tekisobose, kati awo osala amagezi gonna okulaba nti enfulumyayo ogikola ki, ogireducingako. Banka Enkulu eya Uganda yatandika kaweefube ow'okusomesa Bannayuganda obukodyo obw'okukozesaamu ensimbi ze bafuna basobole okukolamu ebintu ebirina omugaso, so si kwejalabya n'okwefuula kye batali. Ku lwa Kingdom TV, Nakalema Grace amalindirire. This is Kingdom TV.